Okyalaba okwanjula n'embaga. Oh,
Kola ebintu biri abooluganda okusooka kwe kusabira emmere sabe omubuulizi ono asabira emmere n'oluvannyuma nange ndyoke nsabe ogiwe omukisa Katonda ayinza byonna emmere gy'oteeseteese n'ebyokunywa Katonda ayinza byonna by'oteeseteese bikole omugaso mu mibiri gyaffe bikole ng'eddagala mu linnya ly'omwana w'eddungi erisinga amanya munene Yesu Kristo Mukama waffe. Ngenda okusaba munzikirize esaba ebusi nkole statement eno. Okusooka njagala nnyo okwebaza ow'ekitiibwa awamu ne maama Dr. Canon Gaster Ray ne maama Edith olw'okugondera n'okussaamu ekitiibwa abantu be baweereza nabo ekyo kikubire mu ngalo. Kubanga singa Dr. ne maama tebagondera beweereza nabo embaga eno tetwandigirabye. N'olwekyo twebaza nnyo Katonda atuwadde omukisa guno ate nammwe bannange abagole mwebala okugondera ekigambo kya taata ne maama ow'ekitiibwa Gaster Ray Mutakke Dr. Canon. Katonda yeebazibwe olw'ekyo. Katusabe. Katonda ayinza byonna w'ekisa ekingi tukwebaza kubanga olunaku luno walukola ffe ng'abaana b'abantu bwe tuteekateeka otuukiriza ebitufaako. Weebala olw'abakadde baffe Dr. Canon Gaster ne maama Edith Bantakke Ray olw'okussaamu ekitiibwa be baweereza nabo mu kkolero erya Ntakke era olw'okubanga nabo bawulira eddoboozi erya taata ne maama y'ensonga lwaki watuusiza ku kkubo ery'obufumbo. Weebale Mukama olw'abannaffe abadde ekibuli. Weebale Mukama olw'ababadde najja nankumbi. Weebale Mukama olw'ababadde Katwe ne byonna bye tuyiseemu. Katonda affe olunaku luno tukuyitira nga tukusaba ojja obeera omugenyi omukulu ku mbaga eno. Osanyuse abaana b'abagole ate naffe otuwe omukisa. Mukama ebinaakolebwa wano ebinaayogerwa wano bibeere nga bikwesa ekitiibwa era n'emirimu omuddu n'omuzaano gye bakola amu n'abantu babwe ogiwenga omukisa tukwegayiridde. Otuwe naffe otuwe omukisa gwo n'emirembe gyo leero ne bulijjo emirembe n'emirembe. Mukama abeere nammwe. Ezebaza ow'ekitiibwa Gaster ne maama olwa kino ekikoleddwa. Buli ali wano mugenyi mukulu naye mwena tetusobola kubaaniriza ne tubamalayo. Kanyanirizeeko abantu basatu nange muneegatteko tubaanirize. Asookera ddala ye Permanent Secretary Minister of Gender, Labour and Social Development ow'ekitiibwa Aggrey David Kibenge atukubira mu ngalo ez'ekitiibwa. Owokubiri ye minisita waffe omulungi mu gavumenti ya Ssaabasajja Kabaka ow'ekitiibwa Ajamis Kakomo atutwala ku by'obulimi natukuba engalo ez'ekitiibwa. Kyayitiridde abakozi ba Ntakke 10 abakoledde embaga w'ekifaananyi. Ssebo mukulu Zambani Nze ekifaananyi ekyo nga bwe kigenda mu maaso iye njagala era nsaba Kanoni ne maama ku lw'abagole bano abagole bano bonna basazeewo Kanoni
ne maama okutonera ekirabo oyagala ekimuwera awo taata abasajja abo n'abakazi abo basazeewo badayirekitaazi mwenna ne babakuŋŋaanyawo mu risaaki teyabadde enyawo naye mubwira tusaaside eyawedde ne bagamba weewale okubakolera embaga omwaka guno kakati abalenzi muje mu ngeri eyavaibu n'endonga erinye endongosijulira nakati jesula nemuwana ti mama payasiwana olweza music bw'anaabeera omungi ojja twala obudde bungi muweeyo ekirabo okyalaba okwanjula n'embaga